lwaki Bob Wine yakwatiddwa eruuka mu Busoga NRM gyeyina amaanyi amangi mu Busoga region n'atakwatibwa gye yasooka kubeera ng'akuba enkuŋŋaana. Awo nawo ngaffe abawagizi ba NRM, abawagizi ba Flagbearer of President Museveni, awo tulina okweshoni maaka nnene. N'ekyo obusambattuko buno buli lubeerawo, abakulu abatusingako tubasaba muveeyo mu balansinge, ne muleke kuddira luuyi lumu nga lumwogererako lwokka ng'olula temuvaayo ne mwogera eba bikoleddwa ebibi. Eggwanga bwe lyabeeramu obusambattuko abantu baddukiranga mumachaachi ne makerezia. Naye olwayo tukyasobola kuddukira mu chaachi na kerezia byasigala bizimbe naye ababiweerezaamu baayingira dda ebyobufuzi. Tebakyali ku by'abantu bali ku byabufuzi. Ate ky'omukisa omubi nti Yoweri Kaguta Museveni, President wa Uganda, ayambye kinene nnyo enzikiriza zonna ez'enjawulo. Enkulaakulana yonna etuukiddwako lwa mirembe na Yoweri Kaguta Museveni. Naye Museveni mulungi nnyo nga balina obwetaavu bwetaaga e Namugongo. Olwajja kubeera omugenyi omukulu era basiime. President Museveni mulungi nnyo nga bagenda okutuuza omulabirizi oba owa West Buganda oba owaawa. Olwo abeera mulungi nnyo NRM ebeera y'amaanyi kwaba balina bye beetaaga. Oluvaayo n'abakuba kabba nga bazzaako ekyambalo ekirala. Munnayuganda ne yeebuuza nti mu nsi munani aligenda mu ggulu nga n'abalitubuulira ng'ate basiiba beefuula. Tunuulira enkulaakulana eri mu madiini, tunuulira obuyambi NRM ne President byawadde amadiini, tunuulira byabakoledde, tunuulira ebyogerwa mu kkanisa, tunuulira ebyogerwa mu kereziya, tunuulira ebyogerwa mu mizikiti. Ddala bye bigwanidde okwogerebwa ku Museveni ne NRM.